Bismillahirrahmanirrahim. Nga bwe twalaba ku bubonero oba ensonga z'olina okubeera ng'okola osobole okubeera ng'ofuna omubeezi omulungi. Nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabeera ng'atugamba, yagamba nti annikaahu sunnati faman ragiba ani sunnati falaysa minna. Yagamba Nabbi waffe Muhammad nti annikaahu sunnati, nti okuwasa oba okufumbirwa sunna yange nze Muhammadi, nga yayogera ebigambo ebyo. N'agamba nti faman ragiba ani sunnati falaysa minna oba falaysa minni. Agamba nti yeena ayawukana oba yeena atamwa oba yeena ajeemera oba ava ku sunna yange, falaysa minni, si waamu nze oba si waamu ffe aba ummati Muhammadi. Nabbi yagamba nti faman ragiba ani sunnati falaysa minni, nti yeena ayawukana ku sunna yange, yeena ajeemera sunna yange n'ayawukana ku nkola yange. Sunna kitegeeza enkola. Yagamba nti annikaahu sunnati, nti okuwasa nkola yange. Era abanabi bonabona abasinga bonabona baawasa okuggyako nabbi omu yekka ataawasa, ate ng'era agenda akoma waawase ye nabiyullahu Isa alayhi salaamu. Isa yekka yataawasa mu banabbi, abasigadde bonabona baawasa. Kati nabbi yagamba nti annikaahu sunnati, nti okuwasa sunna yange oba nkola yange, so nkola ya bannabbi bonna. Nagamba nti faman ragiba ani sunnati falaysa minni, yenna ayawukana ku nkola yange si waamu nze, si waamu ummati Muhammadi. So wembakubiriza mwenna okubeera nga tuwasa, okubeera nga tufumbirwa. Bangi tebaagala, naye tutewaana n'okusiiba, tutewaana n'okusaasaza suuna, n'okola emirimu gya suuna emirala gyonna. Naye nga ekisinga nabbi yagamba nti annikaahu oba tazawwaju afdalu min nawaafil ibadaati, nti okubeera ng'ofumbirwa oba okuwasa kirungi okusinga emirimu gya sunna gyonna egisigadde. Okubeera ng'owasa kyekisinga okuba ekirungi okusinga emirimu gyonna egya sunna egisigadde. So omuntu bw'awasa aba akikubye. Waliwo abagamba nti okuwasa obanga ofunye nisifu ddiini, obanga ojjuza ekitundu ku ddiini, ng'osigaza yasikali akapaati akasigadde sikola mirimu gino, kusaala, kwongera ng'osiiba, kola ki, obeere ng'oyingira jana. Naye okusiiba kuno okwa suuna Monday, Thursday, obufumbo businga emirimu egyo. Balaba bagamba nti omukazi takkirizibwa kusiiba nga bbaayo waali. Kobeere gwe musajja nga wasiibye suuna, omukazi n'abanga yakwetaaze direkiti, oba olina okuva mu suuna omusanyuse. Olina okubeera nga suuna ogivaamu okole suuna esinga okole ibaada esinga obukulu, tebayita okuwasa. Nabbi yatugamba mu Qur'ani nti Allah yatugamba mu Qur'ani nti fankihu ma taaba lakum minan nisa. Tugamba nti fankihu ma taaba lakum minan nisa, timuwasa abo babeera basanyusizza mu bakyala. Olaba nga omutima gwo gye gugwiridde, nolaba nti gundi ono ankolera, mashallah, gwe mbadde nnoonya. N'owulira ng'otebenkerera gy'ali, nga yatugamba mu Qur'ani nti yatonda peya n'atonda muffe n'aggyamu abakyala litaskunu ilayha, tutebenkerere gye bali, ng'olaba nti wano ntebenkedde. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, n'ateeka wakati wammwe mawaddata, okwagana, love, wa rahma, n'okusaasiragana. So nti omuntu weyagala obeera omusaasira. Enjala bw'emuluma nobeera nga naawe ofaayo, bw'abeera nga avudde mu mbeera nobeera ng'onna omutereeza mu mbeera omuzzeemu, kubanga omusaasira. So ensonga ezi nyagadde okubeera nga tubeera nga tuba kiini n'okubeera nga tukikolako, tubeere nga tuve mu kutamwa obufumbo olw'okuba mulimu ababwonoona. Naye gezaako oteeke mu nkola sunna y'omubaka
Allah ajja kubeera nga akusaasira. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah.